Yes, Gravity omutujju, Gravity ne King Saha versus Chameleone, Bebe Cool, Bobby Wine. Gravity omutujju yajuzza Joe Lugogo Cricket Oval. Wadde fabali emabega tukimanyi. Fabali mu media naye besijja kubibuulira abantu bali mu kutulaba. Gravity omutujju tukitwale nti yajuzza Cricket Oval ne King Saha ayina ennyimba ennungi. Very good songs ayinawo zaakayo bimba lukola. Na waliwo Chameleone, Bebe Cool ne Bobby Wine. Njagadde okujja okulabula Gravity omutujju. Wabone bannayuganda kubanga bino ebintu mbireeta okwongera okunnyonnyola abavubuka engeri obuyinza gye bukolamu. Waliwo transformer za mirundi ebiri. Transformer esooka bagiyita step up ne step down. Gwe transformer z'otera okulaba bazita step down zikendeeza amasannyalaze n'osobola okugeyambisa mu nju nga n'akasimu tekasobola kwonoonekerako. Waliwo zibata step down transformers, step up. Ze zino ezibeera ku masannyalaze ag'e Rwanda ag'amaanyi tizigongeramu amaanyi ne geeyongerayo nga gasobola okutuuka nga tegaweddeemu maanyi. Abantu abalina obuyinza mu field yonna oba ku lusozi lwonna babeeranga transformer. W'obakwatirako amasannyalaze gakukubirawo. Gayinza obutakukuba leero n'oyongera okwewanika. Ne waliwo ekigambo kye bayita with time. Abasoma physics, most of the physical terminologies are bound with time, with the word with time. Velocity with respect to time, speed with respect to time, momentum with respect to time. Obudde gye bujja butambula, obulamu obugenda kugenda nga bugengewala mpola mpola. Otandike n'okwebuuza kumbe wakoona ku transformer eziriko obuyinza. Gravity omutujju muganda wange. Nkulaba emirundi mingi ng'olina engeri gy'okwata mu mpale z'abasajja bano. Ng'olina engeri abasajja gy'obamanyiira, gy'oli mu kwayingirira. Era Gravity engeri gye nkulaba nga Chameleone ono Bebe Cool naddala omanyi Bebe Cool mwamufuulanga kintuntu ekiri awo olw'okuba awagira NRM. Muyina engeri Bebe Cool gye nakulabyawo emirundi mingi ng'ogamba Bebe Cool postinga poste yange biki kubanga enjaga ebeekwa ku mutwe naye bano abasajja balina obuyinza. Obuyinza kiba kyambalo. Obuyinza kyetuyita authority. Obuyinza kyetuyita authority. Authority eva wa Katonda wadde ate eyinza otuula ku muntu omwononefu oba omubi. Eddogo Chameleone eri muwangazizza emyaka 2 oba Bebe Cool oba Bobby Wine oba Katonda abawanzigazza emyaka 2 asobola okukosa. N'akosa ne muwalawo omanyi nti Gravity muwalawo yayinza obutafumbira kuba ovumye Chameleone. Kubanga otyanga kitaawo n'ennyoko ennaku zo zibeere nnyingi. Ekigambo ekyo kibeera kigazi kubanga nabagamba nti Bayibuli egamba one word for a wise. Lwaki bagamba bato nti Bayibuli yawandiikibwa mu Luyudaaya. Buli kigambo kya Luyudaaya kirina ennyinnyonnyola nnya. Every Jewish word you see has 4 layers of meanings. Hati mama ne taata waliwo mama azaala Geresomu Wabuyu kyokka ate ne bwajja ng'otambula mulimu bataata abalala b'osanga. Kati Chameleone, Bebe Cool, Bobby Wine specifically balina entalo ze baalwana okulaba nga music industry bagisanga nga weeri. Muyinza okuba n'obutakkaanya, muyinza okuba nga tulina difference, muyinza okuba mulina beef n'ebirala ebiringa ebyo. Naye kyabulabe nnyo okulaba nga King Saha ne Gravity mulina engeri gye mukwata mbirevu by'abasajja bano. King Saha bw'atuuka ku kuvuma Gravity, manya King Saha bw'atuuka okuvuma Bebe Cool, atuuka n'omukulangira nga bwe yazaala omwana mu Awusigaalo. Kati obuyinza obuli ku bantu bano obubaweebwa Katonda oba eddogo kyokka nga tewali maanyi gatava eri Katonda oba tewali bukulu butava eri Katonda bujja kunyigiriza obulamu bwo leero oba mudda oba ne ku baana bo. Y'emu ku nsonga lwaki mbagamba ne munvuma. Abantu bagamba Dr. T owolereza nnyo Museveni simuwolereza. Naye abagamba nti bamuwabula bavuma muvume. Gwe tunula ekiri ku social media. Museveni tugeze ng'ali mukola interview oba ayogera. Ebivume ebibe ne bavuma mukyala we ne bamuwemmula. Tuleke naffe twanyiiga dda. Abo bonna ababikola bannaku basiru
abagwagwa nankubadde walabikanga abatambula leero with time obudde gye bunaagenda nga bweyongera obulamu bw'aba bamaze obutemako obuyinza kintu kizibu don't touch the anointed tokoma kuoyo afukiddwako amafuta ayinza okuba tagafukiddwako Katonda naye ng'aliko amafuta kati mu comedy mariachi specifically ekifo mwayimirira mu comedy kisinga eky'amooti amooti asesa naye mariachi ali specifically anointed for comedy ayinza okuba mulogo obanga musabi naye anointing eva mu ddogo ne mu Katonda kyova olaba nti ojja kusanga abantu nga bakaana lwaki muhangi apostinga mariachi akasajja twakakoowa kadda mu jjooko muganda wange oyo yatuulwako emmandwa oba Katonda wa comedy leero era akasajja ka mariachi ako kasobola okumala emyaka emirala egi akafuga comedy wa Uganda kyova olaba tolina kyakukola bw'otimba posta nakubadde bamawulana bamanyi baba madrati olina oteekako mariachi kati Chameleone aliko amafuta ne Bebe Cool ne Bobi Wine ate amafuta gajja lwebyo byoyiseemu mu bulamu kati King Gravity oyinza okuba okyajjuza leero cricket ovu enkya n'olwala ekirwadde nga kivudde mu kuvuma bantu bano era n'abavubuka abafu abasinga obulamu bugenda kubalema kubanga bavuma Museveni abavubuka ne bannabyabufuzi baffe naddala abavubuka abatonga zaake Museveni bawemulamu wemule mulaga yo indi odioti oyo munalwanda Bobi Wine avana gamba oyo ghetto cowboy tojeregerera nze bonnafuna obuzibu ne banda usai had to go back kubanga amasiba gali bwegati Chameleone simu wangu Bebe Cool simu wangu Bobi Wine simu wangu naye koppe ekintu gundi kyakola A-Pass aina bifu yene Bebe Cool ne bifu yeri etunyumirwa nti ebera mu kwejerega okwokungulungulu naye okuba Gravity nga bwofaanana musajja wattu weerabidde nti wakanyirira wajja olinga embizi kati otandise okufuna ku mubiri omanyiira abantu kubanga olaba ajjuza abantu bawadde tiketi nze sikutya naye njagala mbuulire n'abavubuka abalala bonna toyimiranga mu kaaluumu kaako n'akayigo koonaabiramu ak'ebweru n'ovuma Museveni mulungi nedda naye alina ekyambalo kyayambadde ekiriko amasannyalaze amangi agajja okkuba obulamu bwo kyova olaba toyinza kusanga Hamu ng'avuma Museveni oba wava munno toyinza kusanga Agasekalaala oba Mbuga tewali mugagga atakolagana na gavumenti kasita omuntu atandika okukootana n'obuyinza amanyi oyo anakuwadde agenda kwavuwala ate agenda kusiriwala naye ekirala okusoma kigambo kikulu ekyo nkiremerako ebimu ku bisinga okuba gereso mu wabuyu kwe kuba nti wasoma gojjeeko enjaga gye munywa n'obutanaaba ne mujja amuunya enkwawa ebyo biveeko naye waliwo ekigambo kye bayita okusoma literacy waliwo statement Waikibenda gy'atayinza kukola naye nga Gravity bw'onaamutega microphone okuba akulira mu kiwunya n'akulabe kasobi kawaala nga baliyo mu bugeta ajja kwanguyira okwasama ebinaamuleetera ekyobuzibu so let us respect leaders bw'aba Nalweisa akoze ensobi yogera ngama kuba ne Bible etugaa nti omukadde mukwate nga mukadde omuvubuka mukwate nga muganda wo omuwala nga mwannyoko omukyala nga maama namwandu nga ddamwandu kubanga balina obuyinza bwaba Museveni akoze ensobi make a healthy comment yogera ekintu ekirungi ku muntu oba Museveni muzeeyi kino kikyateredde gwe musiru gwe mutuviire tujja batema tujja kubatta no odifying obuyinza